Eby'Abaleevi essuula 26 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Temwekoleranga bifaananyi so temwesimbiranga kifaananyi kyole newankubadde ejjinja eriri mu butonde bwalyo newankubadde ejjinja eryole okubivuunamiranga, kubanga nze Mukama Katonda wammwe. Mwekuumenga ssabbiiti zange ne mussangamu ekitiibwa awatukuvu wange, nze Mukama. Bwe munaatambuliranga mu mateeka gange ne mwekuumanga ebiragiro byange ne mubikola, kale n'abawanga enkuba yammwe mu ntuuko zaayo, n'ensi eneebalanga ekyengera kyayo, n'emiti egy'omu nnimiro ginaabalanga ebibala byagyo. Ebirime byammwe binaabalanga nnyo, ne muwuulanga eŋŋano okutuuka ku kunoga emizabbibu, n'okunoga ne kutuuka mu kiseera eky'okusigiramu eŋŋano. Munaalyanga emmere ne mukkuta. N'abawanga emirembe mu nsi, era muneebakanga nga tewali abatiisa, era ndimalawo ensolo embi mu nsi, so tewaabenga ntalo mu nsi yammwe. Bwe munaalumbibwanga abalabe munaabattanga n'ekitala. Era 5 ku mmwe banaagobanga 1,000, n'1,000 ku mmwe banaagobanga 1,000, n'abalabe bammwe munaabattanga n'ekitala. Era n'abassangako omwoyo, ne muzaala, ne mwala, era naanywezanga endagaano yange nammwe. Era munaalyanga ku bye mwakungula edda bye mwatereka, era munaafulumyanga ebyo ebinaabanga bikyasigaddewo olw'okuyingiza ebiggya. Era naabeeranga mu mmwe, so siibakyawenga. Era naabeereranga ddala mu mmwe, ne mbeera Katonda wammwe, nammwe munaabanga bantu bange. Nze Mukama Katonda wammwe, eyabaggya mu nsi ey'e Misiri, muleme okuba abaddu baabwe, era naggyawo ebisibo eby'ekikoligo kyammwe, ne mbatambuza nga muli ba ddembe. Naye bwe mutampulirenga, ne mutakola biragiro bino byonna, era bwe munaagaananga amateeka gange, ne mukyawa ebiragiro byange byonna era ne muleka endagaano yange, nange nnaabakolanga bwe nti, nnaalagiranga entiisa okubeera ku mmwe, omusujja n'endwadde ezitawonyezeka biribaziba amaaso ne bikoozimbya obulamu bwammwe. Munaasigiranga busa ensigo zammwe, kubanga abalabe bammwe banaaziryanga. Era nnaabavangako, nammwe munaawangulwanga abalabe bammwe, ababakyawa be banaabafuganga, era munaddukanga nga tewali abagoba. Ebyo byonna bwe binaamalanga okubaawo, era ne mutampulira, ekibonerezo kyammwe nnaakyongerangako emirundi 7 olw'ebibi byammwe. Era nnagyangawo amalala n'okwekulumbaza kwammwe, era nnaalagiranga enkuba obutatonnya ku ttaka lyammwe ne lifuuka olukalajje. Amaanyi gammwe ganaagenderanga busa, kubanga ensi yammwe teebalenga kyengera kyayo, so n'emiti gy'omu nsi tegibalenga bibala byagyo. Era bwe munaayongeranga okutambuliranga mu bukakanyavu bwammwe ne mutampulira, ndyongera emirundi 7 okubaleetako ebibonyoobonyo ng'ebibi byammwe bwe binaabanga. Era nnaabasindikiranga ensolo ez'omu nsiko, ezinaabanyagangako abaana bammwe, era ezinaazikirizanga ebisolo byammwe, era ezinaabakendeezanga, n'amakubo gammwe ganaazikanga. Era n'ebyo bwe binaalemwanga okubakomyawo gye ndi, ne mwongera okubeera abakakanyavu gye ndi, nange nnaabeeranga mukakanyavu gye muli era nze mwene, nnaabakubanga emirundi 7 olw'ebibi byammwe. Nnaabaleeteranga entalo okubonereza eggwanga lyammwe lye nakola nalyo endagaano. Era bwe muneekuŋŋaanyizanga awamu mu bibuga byammwe okwetaasa, nnaabasindikangamu kawumpuli, era munaawangulwanga abalabe bammwe. Bwe nnaaleetanga enjala mu mmwe, abakazi 10 baneetaaganga ekyoto kimu okufumbirako emmere. Banaagipimanga ne mugirya yonna, naye ne mutakkuta. Era n'ebyo bwe binaalemwanga okubakomyawo gye ndi, ne mweyongera okubeera abakakanyavu gye ndi, nange nnaabeeranga mukakanyavu gye muli, era munaabonerezebwanga n'ekiruyi emirundi 7 olw'ebibi byammwe. Munaalumwanga nnyo enjala ne mutuuka n'okulyanga abaana bammwe. Era nnaazikirizanga ebifo byammwe ebigulumivu, ne nsuulira ddala ebifaananyi byammwe eby'enjuba bye musinza, n'emirambo gyammwe ginaagwanga ku bifaananyi byammwe, era n'obulamu bwange bunaabakyawanga. Nnaazisanga ebibuga byammwe, era nnaafuulanga ebifo byammwe bye musinzizaamu okuba amalungu, siisanyukirenga kaloosa ak'ebiweebwayo byammwe. N'abalabe bammwe abalijja okugibeeramu banaagyewuunyanga. Nammwe nnaabasaasaanyanga mu mawanga, ne nsowola ekitala okubagoberera, n'ensi yammwe eneebanga ddungu, n'ebibuga byammwe binaazikanga. Awo ensi n'eryokanga esanyukira ennaku zaayo ez'okuwummuza ettaka, naye nga mmwe muwaŋŋangukidde mu nsi ey'abalabe bammwe. Ensi eneezikanga n'eba n'okuwummula kw'etandibadde nakwo nga mukyagirimu. N'abo abanaasigalangawo ku mmwe banaakeŋŋentererwanga mu mitima, era n'akakoola akagwa kanaabaddusanga. Banaddukanga ng'omuntu bw'adduka olutalo, era banaagwanga nga tewali abagoba. Era banaalinnyagananga bokka na bokka ng'abadduka olutalo nga tewali abagoba, so tebaabenga na maanyi okuyimirira mu maaso g'abalabe baabwe. Era munaafiiranga mu mawanga, n'ensi y'abalabe bammwe eneebalyanga. N'abo abanaasigalangawo ku mmwe banaakenenanga mu nsi y'abalabe baabwe olw'obutali butuukirivu bwabwe n'obw'abajjajjaabwe. Naye bwe banaayatulanga obutali butuukirivu bwabwe n'obutali butuukirivu bwa bajjajjaabwe bwe bansobyako nga tebatambula nange, ekyandeetera okubaleka okuwangulwa abalabe baabwe, naye bwe baneetoowazanga mu mitima gyabwe ne bategeera okusobya kwabwe okw'obutali butuukirivu bwabwe, awo ne ndyoka njijukira endagaano yange gye nalagaana ne Yakobo ne Isaaka ne Ibulayimu, era najjukiranga ensi yaabwe. Era ensi eneewummulanga n'ezika olw'okubonerezebwa kw'obutali butuukirivu bwabwe, olw'okugaana okukwata ebiragiro byange n'amateeka gange. Newankubadde ebyo binaabanga bwe bityo, bwe banaabanga mu nsi y'abalabe baabwe siibaviirengako ddala, siibakyawenga era siibazikiririzenga ddala, olw'endagaano yange gye nalagaana nabo, kubanga nze Mukama Katonda waabwe. Ku lwabwe najjukiranga endagaano gye nalagaana ne bajjajjaabwe, be najja mu nsi ey'e Misiri mu maaso g'amawanga, ndyoke mbeerenga Katonda waabwe, nze Mukama. Ago ge mateeka n'ebiragiro Mukama bye yassaawo wakati w'abaana ba Isirayiri ku lusozi Sinaayi ng'ayita mu Musa.